Zakaria Serado mutuze mukaboga kembi komunisipali yenjeru mu district yewikwe aweze jo kulu nkaga mwesa tunga nzaro igomba ngibyokusoma zyebigenda walolo bulali sente a kitange yali mwavu nyo yali munako nyo tiyasobola kumpelera bigenda wala era nasoma nentuka mu kyomukaga yakoma mu P6 sense ne mugabana ngenjukira ennaku zino bweri olunafu n'omulimu gw'okulonda ente ku kyalo ngeno bakuba amatofaali nkwera omwami omusiraamu nga nnunda ente ze awo nava ne ngende Masaka kata awo bwe nakuba amatofaali nayakubira kumpi n'ekigo kye bayita Villa Maria mu kasenyi wansi awo abamu ku b'enganda ze n'emikwano abaali bakolera mu kyuma kya Nyanza Textiles Jinja bamuyunga ku bakama baabo kuyingiza mu factory ebyembi interview nazigwa ne batu twali Nyanza ogenda okola interview. Ogenda okola interview yasoka nagwa. Kyokanga wayise banga tuno abakulira factory eno baddamu ne bayita abaali baagala okukola bajje bategeeyo okusaba kwabwe. Bwe yaddayo ne bamuwa interview n'ayita bulungi n'atandika okukola. Naye olw'okuba mu kiseera ekyo yali alokose kyaleeta abamu ku baali bakulira ekkola lino okumugoba ku mulimu. Bw'atyo n'agula kasewajjuba n'atandika okusuubula amatooke n'amanda ng'agajja ekyaggwe ne Bugerere n'agatunda ejjinja nga kuno kwe yayongereza okukuba ebifaananyi n'okusuubula engoye za nayitiiru nga bw'azitambuza. Kati bwenva mu matooke. Nentandika okusuubula engoye eza nayitiiru. Olufunye kasente. Funye kasente mu matooke n'amanda. Egenda maaso. Funya kasente. Kaitandisa okugula engoye ezo. Nzisuubula. Kuno yagatako n'okulima n'afunya ddala sente ezamubeza ngawo n'okwekulaakulanya. Ankuta enkumbi ne mukyala wange. Tupangisa ttaka. Nanima ku makya akawungeza enkola mirimu gya Katonda. Ogw'okubuulira enjiri ya Yesu Kristo gwamukwatira ddala omubabiri ekyaleetera abamu ku booluganda mu Yesu okumutwala e Bulaaya yeeyongera okusoma. Kati mu Isirayiri bwe bennyini baŋŋamba gwe sala amagezi agafuna sente ez'okutuusa wano bwe n'otuuka wano tujja kusasulira sente ez'okusoma ne sente za tiketi tugenda zikusasula ng'otuuse. Ng'amaliriza emisomo gye yakomawo ejjinja n'atandikira we yakoma ne yeeyongerera ddala okukola ng'eno bw'atereka sente n'okugula ebintu ebikaluwo mu kaifo okwetekera obukadde bwe. Ne muroka ugira byeko nyine muroka ziringa bbiri lirole zinyamba kukola omulimu gwa Katonda ate bwe zibanga sigenze kuweereza zikola emirimu zeteka ebintu by'abantu zikola yakasente ziwadde agamba nti obutanyoma mirimu okukola ennyo obutejalabya n'okukulembeza Katonda byemu ku bimuyambye okutuuka waali. Ekisooka ndi musajja mukozi nnyo era ne wano windi nkola nsobola okukula omulimu gwonna era nga bona batuzimbye ekkanisa wansi wali nze nkwata ekitiiyo ne ntabula enkokoto. Abo bannayuganda amagezi ensimbi okuzisa mu bintu ebikalo ate ebizaala amagoba balimu okuwamba nti ekyokulya n'ensimbi okwetuusaako bibaagala. Nolwekyo kati ŋŋamba abampuliriza tukole nnyo tweweyo nnyo obukoowu tulimu okubuuliriza naye fokasi yaffe etulina mu maaso wali gye tulaga tubeena watukuze tujja kubako n'obuntu bwaffe obutulabeera nga tukadde. Kibuuka lumu. Yakusakide gwe nkulabu kede TV.